bahleke bano banga batuse cyo tubade tugeza ko gukora imyaka mingi ukwegata ko ubusilamu kati gurupu zona ziriwamo nabo mbaraba wano mufiti ari wano muzeyo wacu muzeyo kamurengera ari wano abekibuli ari wano amir kamoga ari wano ngirangwa kibati Saya kubera kuwira kwa nuru aliyo makabu wa president entebe na president akwaniza bamuro kumwanjirira kirozo cyo kugata kwa basiramu saba katonda atuangaze na yamuangaze tulabe kubimara yo kugata kwa basiramu na ye baya tandi kensonga abere nga bira bara nga bira bira Mungu yatuwadde ekyengera ekyokubeera nti tukkiriza okwegatta okukolera awamu era twebaza His Excellency President w'eggwanga lino okubeera nti agenza atuwagira mu bintu bingi era bw'atyo bw'agenda n'okutuwagira okubeera nti tuteekawo constitution tuteekawo akakiiko akalabika nti kakuuma akalabirira properties z'obusiraamu ezizokuvaako enjawukana n'okutukkiriza okubeera nti ajja kutuwagira okutuyamba okubeera nga tugenda mu general elections abasiraamu beerondera obukulembeze bwe baagala okuviira ddala ku mizigiti abaami n'abakyala beerondera enkiiko ze baagala okutuukira ddala waggulu tebanzeza nyo Excellency President okubeera nti atukyaze wano olwaleero n'abantu b'oweereza Mungu abakugondezi babeere bagonvu ate babeere bawulize babeere bakkakkamu otwale eggwanga mu maaso kubanga kaweefuba omukozi ozimbye ensi yaffe Uganda ogizimbye ate ogikulaakulanyiza tusaba Katonda akutukuumire